Mpulira essanyu lingi kubanga nti nasobodde okuzaala ku Christmas mbadde sikisuubira nasuubira nyinza okuzaala the end of this month ku mwezi guno nga guweddeko naye Mukama yakinkoledde omwana wange wa kutaano bonna balenzi nabadde ne pressure ng'eri waggulu nga amalwaliro geri tegasobola ne bansindikako wano ne bangamba nzikinzaalireko wano nzije bagikakanye nenzaalire wano olubuto kutwaliza awamu lwannumye ennyo naye Mukama mwebaza Allah kunsaasira ne nduzaala bulungi abaana abazaaliddwa ku lunaku lwa elumu ne Mukama waffe Yesu Kristu babeera n'essanyu ery'enjawulo ate n'obulamu bwabwe buba bwa njawulo. Ayo, semana. Ayo, semana.